kiseera ekizibu olw'ensonga nti ekitone kino kyoyingiddemu kirungi naye kirina ebikisoomooza omuli ensimbi kubanga abantu balowooza buli kaseera nti obeera mu art olina okukyusa buli wiiki ebisoomooza mu bawala abato bingi ddala wabula gw'oli waddemba okutunula ku biki byolowooza byeyagala okoleko ogatteko ku kyoli Mani siri perfect. I'm not perfect. Naye mbebaza. Kati waliwo be sola kwogera naye yeetegedde. Mwebaza nnyo nnyo nnyo. Ambeererawo walaba ng'akola ati. Nangamba olina kuba wano. Era mmuyitira papa. Kati bannaaye olunaku olwaleero tuli ku luyimba lw'ekkomera. It is a dedication to eri abakyala bonna. Eri buli mwana mukona ku buli mukyala mu kitimu kisaasosola nti ono muleke ebbali oluyimba lw'ekkomera lukwata ku buli mukyala. I will not disappoint you. Nja kuba nammwe mpaka kwa gye tuvudde wangi wawanvu actually. Wawanvu. Naye mwebale. Orutambula mu ba celebrities. Hey, what's up? Na come back.